Enkya ya leero poliisi ekedde kusuula biddo ku nguudo eziyingira ekibuga Kampala oluvannyuma lw'okukitegeerako nti waliwo abayizi abadde bateeseteese okwekalakaasa nga balaga obutali bumativu bwabwe olw'okuzimbibwa kw'omudumu gw'amafuta Hoima gwe bagamba nti gugenda kutyoboola obutonde bw'ensi. Bano ababadde basimbula okwolekera setteeserezo w'eggwanga n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bw'ensi bayooleddwa era munnamateeka awa bw'atubuulidde ku mbeera nga bw'ebadde. Tetumanyi musango ki gwe bagenda kubagulako naye wabula waliwo abayizi babiri abasimattuse okuyoolebwa era akabanga wayise katono ddala bano ne batuuka ku Paalamenti y'eggwanga nga babagalidde ebipande ebibaddeko obubaka obuvumirira okuzimbibwa kw'omudumu gw'amafuta guno kyokka nabo poliisi tebalabizza ku njuba era bw'etyo n'ebakwatirawo. Stop arresting us! They are fighting for our climate. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luka w'Esigire akakasizza okukwatibwa kw'abavubuka bano era n'ategeeza nti babadde tebagoberedde mateeka mu nteekateeka yaabwe. Kikolo eky'okulaga obutali bumativu si kikyamu naye okuba nti nno enteekateeka ezo poliisi yabadde tezimanyiko tubulaba twasitukiddemu ngaabyo byokwerinda ne tusobola okubayimiriza. Emmotoka nnya zikwatiddwa ne tusobola okukwatako n'abantu anamu bataano abatwaliddwa ku poliisi eyajijalo. Abalaba babiri basobodde oyitamu ne basobola okuba nti nno bakola okwekalakaasa wano ku Paalamenti era poliisi ya Paalamenti webajje n'ebatukwasa wano. Ono agamba nti poliisi eri ku muyiggo gw'omuvuzi wa takisi abadde asaabaza abayizi bano era bamuvunaana emisango egy'enjawulo. Ddereeva omu wa takisi bwe tubadde tutegeezezza nti agivuge agitwale ku poliisi nga mulimu n'abantu takisi yagibuuseemu n'adduka. So oyo naye bw'anaaba akwatiddwa ajja bbaggulwako omusango gw'enjawulo ekyokuba nti nno yakoze ekikolo eky'obulamu yatadde obulamu bw'abantu mu mbeera eyo okulaga ajja kukulaakizaakuba. Dennis Ntege ne Moses Junju, BBS Terefayina, Gambuuze.